Charles Tamayiga atongozza obukiiko obugenda okuteeka emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka egy'omulundi ogw'ekkumi n'ogumu n'ako akagenda okuteekateeka omukolo ogw'okujaguza amazaalibwa ga Beene ag'okweza emyaka 69. Akakiiko k'emisinde ssentebe waako ye omumyuka asooka owa Katikkiro Oweekitiibwa Profesa Alitwakaawo Kigongo ng'amyukibwa Oweekitiibwa Ssaalongo Robert Sserwanga Minisita w'abavubuka emizannyo n'ebitone ate ko abateekateeka amazaalibwa ga Kabaka ag'emyaka 69 ssentebe waako ye Minisita wa gavumenti z'ebitundu Oweekitiibwa Joseph Kawuki n'amyukibwa Oweekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke Minisita w'amawulire okukunga era omwogezi w'Obwakabaka. Babadde atongoza enteekateeka y'emisinde gy'amazaalibwa egy'okubaawo ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'okuna. Katikkiro Charles Tamayiga asaba abaami okubeera basaale mu kulwanyisa mukenenya kitaasa abaana abawala okukwatibwa. Ate ffe abasajja tutwale obuvunaanyizibwa okutaasa omwana w'obuwala. Gwe tolowooza ku muto wo omuwala singa olina muto wo ng'alina emyaka 2. Lowooza ku mwana gw'ozaala gwe ogenze n'owaabanno wa myaka 2 naawe olina owo wa myaka 2. Mukuumaddamula ategeeza nti Buganda okudda ku ntikko abantu b'omutanda balina okubeera abalamu era ensonga lwaki Ssaabasajja Kabaka yasiima abeere omumuli gw'okulwanyisa mukenenya mu Africa okulaba ng'abantu be babeera balamu bulungi. E Zimbabwe gye nali ne Sara Nakku twayogera ku buumu obukebera na wano mu Uganda weebuli bakayisa wano mu kamwa dakiika 2. Ekikopo ky'akaawa kiba tekinnakuggwamu ng'otegeera bw'oyimiridde. Katikkiro asaba abantu mu Buganda okwongera okwekuuma obulwadde bwa mukenenya nga bayita mu kwetaba misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka egy'omulundi gw'ekkumi n'ogumu. Bwe tuba tubuzaayo ssabbiiti emu okutuuka ku lunaku lw'amazaalibwa ga nnyinimu tuba n'emisinde gy'okukuza amazaalibwa ago era mu mwaka guno tujja kuddwa ng'ennaku z'omwezi musanvu ogw'okuna 2024 lujja kuba lwa Sande. Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa nga akiikiridde ssentebe w'Olukiiko Olutegesi lw'emisinde gy'amazaalibwa Oweekitiibwa Aji Profesa Twakaawo Kigongo ategeeza nti emisinde gino giyamba okubunyisa obubaka bw'okulwanyisa mukenenya ate n'okwongera okuwa abaami omukisa okubeera basaale okulwanyisa okusaasaana kwa mukenenya. Emirundi egimu tutandise okumanyiira obulwadde buno ne tugamba nti ate oba waliwo eddagala oba waliwo kino naye emisinde gino gituyamba obuteerabira nti gye buli engeri gye bukwatamu. Minisita w'abavubuka emizannyo n'ebitone Oweekitiibwa Ssaalongo Robert Sserwanga alambuludde ekigendererwa ky'emisinde gy'omulundi guno. Jangu ojjanja bwe Ssaabasajja nga tudduka ebizibu Ssaabasajja 2024 mwena mujje tusobole okukola omulimu ogwo mujja kuwona. Akulira Majestic Brands omukungu Remington Saache ategeeza nti okuviira ddala emisinde gino lwe gyatandika omwaka gwa 2014 bazzenga batambulira ku miramu egy'enjawulo nga kino kyayitidde n'abantu okwongera okujjumbira emisinde gino era mu kiseera kino abantu abagyetabamu basukka mu 10,000. Jukira twatandikira ku fistula ne tudda ku sickle cells ne tumala ne tudda ku mukenenya ate nga mukenenya tugamba nti abasajja babeere basaale mu kutwasa omwana omuwala. Sara Nakku okuva mu kitongole kiunaids ategeeza nti okuva Ssaabasajja Kabaka lwe yasiima n'abeera omumuli gw'okulwanyisa mukenenya mu Africa obulwadde buno bwongedde okukendeera kyokka n'asaba Nnayuganda okwongera okubwekuuma. Bwe mukozesa male engagement campaign omulamwa omukungu wa Majestic Brand Remy gwe yayogeddeko tugusobola okukyusa embeera mu bantu ab'ensi ez'enjawulo. Twagala okwebaza Katonda olw'abantu ab'enjawulo abavuddeyo okuleka nti omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka bagutwala mu maaso gw'okulwanyisa mukenenya mu baana mu bakyala n'abaami. Mujje tusingeko ku luli singanga bwetadduka ku luli era nga nze njogedde mu kiti ekya kitunzi omu ku bakitunzi b'obujoze buno. Bannamikago ab'enjawulo okubadde I&M Bank, Airtel Uganda, BBS Terefayina, Radio Kyabasa n'abalala beeyamye okwongera okuwagira enteekateeka eneyitibwamu okutaasa obulamu bwa bannansi. Bulwadde buno bwe babukutta omuntu buyina engeri gye bumugonza n'aba nga talina maanyi geekolera mirimu gye kwebeezaawo. Kale twagala okwegatta awamu n'Obuganda bwonna ne Uganda yonna okulaba nti tulwanyisa obulwadde bwa mukenenya. Abantu ba Ssaabasajja okujja nga twegateko ennaku zijja kuba musanvu epo lujja kuba lunaku lwa Ssande. Ffe nga BBS Terefayina tweyama tugenda okubunyisa amawulire ago olwa bintu bibiri nga batutegeezezza okusooka obulamu okutaasa omwana w'obuwala nadde ekirwadde kya mukenenya, ekirala okugula emijoozi kubanga gye giyamba ate okufuna ensimbi Obwakabaka okudduukirira abantu abali mu mbeera eyo, ekirala okufuna essanyu.
kubanga twetaaga abantu ba Ssaabasajja okuba abalamu. Emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka gy'emisinde egisinga okwettanirwa mu Africa, nga mu nsi yonna gikwata kifo kya kumwanjo. Pousiano Mchibi, BBS Terefayina, Ageesigika. Kabaka.